Wewao, tulimu bitundu bya Arua, regional tours za she cranes. Never nae, nga sinaba kutandika regional tours. Ndowooza abavunaanyizibwa ku lugudo oluva okubira ddala ekaluma okutuukira ddala Arua. Ndowooza kye kiseera mutereeze olugudo luno. Twamaze essaawa ndowooza eziwera ddala nga munaana nga tuli mu kkubo. Naye finally, twa she cranes yamaze netuuka mu bitundu bya Arua ng'eno gy'egenda okuba nga ezannyira empaka zaayo eza regional tours. Jukira nti empaka zino oba entambula zino zatandikira mu bitundu by'e Masaka ne bagenda e Namutumba we bavaawo ne bagenda e Rubirizi nga olunaku olw'enkya oba olunaku olwa weekend bagenda kubeera mu bitundu bya Arua. Bwe banavaawo ennaku z'omwezi zigenda kubeera munaana omwezi guno gwennyini ogw'omusanvu empaka zino oba entambula zino zigenda kuba zikomekezebwa wali mu kibuga Kampala ku Weyonjo grounds. Ekigendererwa kya regional tours zino kwe kulabika nga omuzannyo guno bongera okugubunyisa naddala okulabika nga she cranes eyongera okumanyikibwa nga tebanagenda mu mpaka za Commonwealth Games ezigenda okubeera mu kibuga ekya Birmingham ekye Bungereza ennaku z'omwezi zijja kubeera 28 omwezi guno gwennyini gwe twatandise ogw'omusanvu. Naye nga jjukira she cranes okujja mu regional tours zino muyizitasibwa waayo Merunuba omuzannyi oyo azannyira ebweru yabadde amaze okwegatta ku ttiimu eno era nga yajegaseko wiikendi yennyini. Omuzannyi omulala atannaba kwegatta ku ttiimu eno ye Peace Proskovia ng'obudde bonna basuubira ayinza okuba nga yeegatta ku ttiimu oba si kyo abajja kuba bamusangayo e Bungereza. Olutaali twogerako ne Coach Mugerwa nga ono ye mutendesi wa she cranes yagamba nti bali mu kumuwa buli kimu ekyetaagisa pulogulaamu ya training yonna wano e Uganda bali mu kugimuwa era nga asuubira nti singa ne wana bataze wano e Uganda bajja kuba bamusinkana eri era bongere okwengejinga naye nga tebanagenda mu mpaka zino eza Commonwealth Games. Jukira nti guno gwe mulundi ogwasookedde ddala she cranes okubanga efuna engagement zino oba regional tours bukyanga sala kityo babirye president w'omuzannyo guno ayingira mu buyinza nga president w'omuzannyo gw'okubaka. Bino byali tebibeerangawo era nga abasinga obungi twamanyi she cranes nga buli wawulira ku she cranes balowooza nti oba bazannyi ba mupiira naye ng'ate ku budde buno waliwo enkyukakyuka abasinga bagenda bategeera she cranes enteekateeka zaayo na biki byegezaako ebiruubirwa byayo mu kubanga esplendinga omuzannyo guno okwetoloola eggwanga lyonna erya Uganda. Thank you.